Sabiti yewedde gavumenti ya United Arab Emirates yafumye ebiragiro mu yawulira visa z'okukyala mu nsi yaabwe nga kyo kyakosa amawanga abiri mu limu nga ne Uganda mwegitwalidde. Ekiwandiiko kiraga ensi nga Nigeria, Democratic Republic of Congo wamu n'endala wabula nga tekiwa nsonga nnungamu yaweleddwa. Ensonga eno ekusifu ziraga nti bannansi bamuwanga gano kugendagenda ku visa ne balemerayo yekana luzaala wa bino byonna. Okusinza ku mateeka gafuka eggwanga lino atali munnansi lulina kulwama leeno aleka ensimbi z'alina okusasula nga gye buvuddeko gavumenti yawa bannansi bano kisonyiwo era ne bakomezebwawo okwaboobwe nga tebavunaaniddwa. Wabula kitegerekese nti abasuubuzi abasuubula ebintu eno ebitali bimu abalondula abakozi batwalibwayo okukola wamu n'abantu abalala be bajja okusinga okukosebwa. Tukakasizza kyekyo kituufu leero tugenda kutuula wangu ddala ennyo ng'ekibiina kacita kitwala abasuubuzi mu Uganda wonna tugenda kugezaako kye tusobola. Bano ngenda ba monitoringa ntya nga nange visa eyalibadde ennyambako okulaba nga nsobola okugenda practically nendaba nti omwana gye namusindika ddala bw'ali ali bulungi nenzaawo okukola ripooti gye nnyinza okuzza eri ministry of gender, labour and social development. Kati ekyoba onkugidde. Tadias Musoke nagye nanga esente wa kacita akawode gavumenti okuvaayo bunnambiro ensonga yabwe bagikoleko. Tugenda kusookera ddala okuwandikira ddala minisita wa trade tufe mu kafuba akamangu nga ne ministry ya foreign affairs tuomukisa omulungi nti ambasada waffe ali Dubai sadda muwongo. Ono agamba nti kikoleddwa mu mawanga amalala gamba nga Buyindi, Taki n'ensi endala ng'abasuubuzi bakwatibwa mu ngeri ndala nnyo. Kubanga kizibu ekyo twakifunako era India. Kizibu nnyo kati ogenda India nga kacita tukuwadde ebbaluwa ekakasa nti ono musuubuzi. Kati naono kye twagala nti ffena obutatta mulimu gwaffe n'abasuubuzi okukaluubizibwa ebibi ekibiina ekigatta abasuubuzi ne kikuteekerako ebbaluwa nti kiikino tukikoze India tukikole Taki kati n'abamu abasuubuzi bagenda mu nsi ez'endala ebbaluwa yaffe tubadde tutaddewo enkolagana ne embassies ez'enjawulo. Bruno Kiyimba omuwagizi wa kampuni ya Potential Recruitment agamba kyo kyakukendeeza ku baffera abadde batwala abaana ne babasuulayo. Okunyweza bano abadde bakukusa abaana abo n'abatwala mu makoona. Ekirala okukakasa omuntu ave Uganda ogende Dubai okola nti ogenda omulimu we guli. Ono agamba nti wandibadde okutunulira abantu abalondula abakozi abatwalibwa eno mu ngeri ey'enjawulo kuba okulaajana n'okukaaba kwandyeyongera. Nsabye ddala gavumenti yaffe ya wano nampita Ministry of Gender, Labour and Social Development wamu n'ekitongole kyaffe ekya UAE mutuyambeko ensonga eno eddoboozi lyaffe mulikasukeyo eri bannaffe ab'e Dubai ensonga eno bagitunulemu. Tetuwakanya kya employment visa tugyagalira ddala naye kaakati ffe be musindika okugenda okulaba nga tumonitoringa abaana be tututte awe batukugidde wokka. Kyokka Timothy Ochenga yakulya kampuni ya Outwards and Travel agamba kyo kyandibafiiriza ensimbi eziwerako olw'abasuubuzi abasuubula mu kibuga Dubai abakozesa okubafuna visa wabula nga tekyandibawaliza okubaddiza ensimbi zaabwe oluvannyuma lw'okuggalawo. On average nyingiza okabaffe nga fityo tetufiirirwa nnyo. Reason being nti we tunula ku most of our travelers I think about less than 5% bagende Dubai. Abalambuzi baffe abasinga bonna bonna abadde baagala nnyo ogenda mu Timothy ayongerako nti kye si kyakubafiiriza boboka wawo n'ekitongole kya kampuni y'ennyonyi y'eggwanga ya Uganda Airline kyandikosebwa katonotono olw'abantu abadde bayitira ku kisaawe Entebbe okwolekera Dubai. Kigenda kukosa nnyo Uganda Airlines nsuubirayo ng'ennyonyi eyo mukozi babadde batunula nnyo kutu eno kutya kutu eyo. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.